yogera yakuba nogandi olo nozina ndukube wano nabulira omukyala ngajja naye nagamba nango olwekikadde njagala sebatta sebatta yagamba bakazi be nti mwambale bulungi mulyoke naye wampa oluwombo nga lukoze eki olulu oluyimba olwo lukusitula nozina lero Wanji? Vero, luku situra nozina. Nango nuruchi. Banange kumkonzini nemu. Chabachara mwambale mugunji. Mudyo, na ye wampo luombo. Mboimi ni degredi no mungira. Naina uluo lalu, yambalanga mulungi. Ate nao uwe chibuga chisoka uje mochi. Kuna mio. Kuna mio. Ya kaimba mulungi. Elebo waka kuba, osituka. Kanga kubi. Situka mwa wandi Kaimba kakolera. Kamwe ne kaparago ono ye mukulu munno. Kona jaja. Endongo, endongo, esusa wano tulimoda. Eneringa dansi mago miko. Sabule, sabule endongo. Sabule jaja. Yaja kuba kalulwa otulire. I'm going to go to the hospital.